Era twongere okuwagira enteekateeka z'e Makerere, ekitiibwa kyayo kidirewo ddala. Okuva edda yasinganga mu Africa, nakati ekyalimu ezo ezisinga, naye twagala ebeere nga yesingira ddala, nga yenamba emu. Kyekiruubirirwa kyaffe, tukisobola ffenna abayitako e Makerere n'abajagaliza ebirungi. Ekyo bwe wabaawo okukuŋŋaana nga kulimu ebyemizannyo, tuba tulina okujjumbira ennyo. Nolwekyo nebaza aba Makerere University okulaba nti bakoze okudduka kuno, si kufunamu kusanyuka kwokka, naye n'okusonda ensimbi ez'okuteekawo ekizimbe ekyo. Embiro zino twaziteekawo nga twagala esente zetugyamu zituyambe okuzimba ekizimbe ekigenda okwongera mu bulungi bw'abasomi baffe, abaana baffe abasomera wano bwe bafunamu nga bali mu university. Ekizimbe ekyo kijja kubeeramu ebintu ebyenjawulo. Mujja kubeeramu bookshop, mujja kubeeramu cafes, n'ebirala bwe bityo.